kiba kisoboka okulonda bakuyimirize. Tetugenda genda mu kalukantu kabya kisiru ne wankubadde twagala okukipinga emirembe. Tetugenda genda mu kaluka kintu kya kisiru. In fact, baloya bannayuganda baloya basoma mateeka musobola okuteekayo omusango against Anita Amongi Electoral Commission. Kino tekikirizibwa mu mateeka okubulukunga bakandidate bonna. Gunoga system eri wansi, oluvudde ku system eri wansi, ababaze omuvuganya babasiba bonna, abalaba wambiddwa. Parliament ya Uganda Road Movement Society, Banamateeka, Bawero Wisha, Peace Loving Ugandans, it's high time okugoba dictatorship in Uganda. If a woman like Anita Amongi, a mother, can come out to become a dictator, where are we heading? We are fighting Museveni that is a dictator, but Anita Amongi is more worth than Museveni. Chichino chetuliko. Bochiba chisoboka Mr. President mu petitioning court okuyimiriza okulonda bakuyimirize. Tetusobola genda mukulonda mu bintu bya kisiru nga bino. Ne banominate omukazi naga nti kati nze ndi unopposed. Kati nze mu parliament wa woman MP wa Bukedde nga teri ankompiti nga teri ward competitor. Bino bintu bya kisiru. Bwe kiba kisoboka okulonda bakuyimirize kebere presidential bagiyimirize. Who is Anita Amongi? Who is Anita Amongi in this country, Uganda? President wonna woli manyi oli mukutambula. Bwe kiba kisoboka mutegeeze kooti high court Uganda High Court okuyimiriza okulonda bakuyimirize. Butusobola gamba nti bakompitita bonna babasibye abana bawambye omukyala ayisewo unopposed nga takubyadde campaign ne mu kino tekisoboka. Tekibanga mu nsi yonna. Kato presidential election tugina muzaaki. Bwabanga omuntu single handedly asobodde okumanipulatinga isi nabanga abantu bonna abakutte mbu system eri wansi olwamaze okuwandiisa. Nayimbira mu public n'agamba even though I don't campaign, I have 98% sure because here in Bukedde people get free medication courtesy of me. Here in Bukedde parents pay half school fees courtesy of me. People eat drink because of me. So I don't think any computer is going to compete against me because I've already done everything which is need to be done in the constituents. Kubanga yabadde amanyi amaze okukola ekintu kyebulungi nnyo. Owa Bukedde yafukirwa nti abantu abasinga bonna abavaayo okuvuganya Anita Amongi ono ku kifo ky'omubaka omukyalo owa Bukedde bawawaabirwa mu kkooti ti si balonzi ba mu kitundu nga n'abalala baakibasibako nti si bazaale baamu. Nakuntono emabega ekibiina kiNUP kyayanjula omuntu omulala agenda okwambalagana n'Amongi ku kifo kino. Wabula ono olwaleero musasi waffe akanze kumulinda alabikeko ku ssunsuliro nga buteerere era nga mpaawo nga mutegedde kyembagambye. Ono kigambibwa omuwala yawambiddwa. Kati ono ye mwami omulala era naye gwe bakubaganya okuyingirayo. Because you like and put him out. Huh? There's a problem in Bukedde. There are kings and queens of Bukedde here. Yeah? There are people who are supposed to be nominated and others are not supposed to be nominated. Am I not a Ugandan? Am I not a Ugandan? Yeah? You come here, you bring people. People have entered here. Who phoned me? I came here at 1 o'clock. You're bringing in people. You're taking out. The DPCG has to give me permission to enter. Kati yoyo eyita speaker atenge ekifo kya speaker mu kime ekifo kya mirembe omukazi yefudde ekizibu. Mujjukire video nyina koze jjo ndabawonize ku mukyalo ne bagamba mwegenze omukyalo nagenda tufuukira ekizibu. Kati mutandise obiraba. Olaba n'enywando yosoferi avuna yesimbwako naye omukyala tayagala amwesimbako. Gwe abantu abakabule Bukedde temanyi bungi bw'abantu abo. Omukyalo naafuuse ekizibu. Era Simon Babakama, before you do anything by tomorrow, you should come out publicly and explain to the public. Why is it that for the first time in the history of Uganda that a sitting speaker
can control the returning officer of district of the returning officer of Okedia, and they blocked all the competitors who are going to stand against Anita Amongi, and she announced herself that she's an opposite. Isi, you are just there keeping quiet. The woman is destroying the democracy of Uganda. The constitution states that any person in Uganda is entitled to compete for any office. But why is it that Anita Amongi is untouchable to the extent he kidnaps his competitors? He takes over the control of the electoral process. He controls the police. He controls the army. He controls each and everything to the extent that he controls even the electoral commission. So how sure are we that the forthcoming elections of the presidential elections results are going to be clear? If one person, Anita Amongi, came out that she's an opposite before even the elections, when all his competitors, they are nowhere to be seen, either been kidnapped, either been crossed out of the what? Of the district electoral offices, because they don't want anyone to compete with her. Mukuru sema bakama tweta goveyo nyonyole ensi lwachi omukazi mulese okubante kati nakuwa mu Uganda. Akumi wa maje tayagala amusemberera, tayagala amuvuganya gwakwata abalabata. Shame upon you, Anita Amongi.